Abaluganda mukama yebazibwe. Amanya Nalongo na Chance Goreting atula nsanji. Nebaza mukama olw'ekirabo ekyobulamu. Yaponye ennyonyi 95 okubayita ababiri ku lw'entebe. Yava ku airport 12:00 nga bukya. Nali siina we nsula nga nsula mu nsiko n'abaana bange babiri. Yagwa mu kisaka nali mu n'abaana bange saafa. Ekyo kyebaliza mukama. Ne nebaza mukama nzadde abaana abamu nga bafa baweranga 7. Ne nebaza mukama nampa abalongo balamu era batula guno omwaka senior 4. Nebaza mukama nasulanga wabweru ensanji nga sina wensula nga wensanga wensula. Nebaza mukama kati nyina wensula musumba olwaleero badde lwange. Nebaza mukama kulwa baby wange Kemigisha Mildred. Namujjamu kulembera gye nayitamu nga nsula bweru ngenda mbuukabuuka. Kemigisha namujjamu nga wa mwezi gumu n'alemera mpaka lwe namuzaala nga siwulya kisulo wadde omwana azannya. Nagenda wonawe nagenda nzigyemu omwana oyo musuule nga sina we ngenda kubeera naye. Omwana yalemeramu era mulamu nyina ne bebi we era ndi jjajja. Ne nebaza mukama ku lw'embeera eyo gye nayitamu nafuna omwami yoyo gwe nasali abaana 7 nga bafa ne bamugamba yo tagenda kuzaalira. Aba Banyarwanda basiru balogo n'obulogo yakuloga agenda kutta. Naye nebaza mukama sina mbeera mbi gye ndi musaawo eno musumba onkoze bulungi olw'enjiriyo. Mbadde mutaagufu mu mutima gwange naye ebiwundu obinyize. Mukama akumpeera omukisa. Enkoko eno nagikedde ku makya ne ŋŋamba nga ntiddo gijja mu kiyumba kangisumulule newekuwa nkoko nga nsibe. Abooluganda nebaza mukama musumba onkoze bulungi. Najja wano nga mpunya nga ndabika bubi era nga ndi mukovu nnyo. Abandabako mwandaba. Natula eri ku lunaku olw'essente ezasembayo ez'ettaka. Naleeta 1,000 naye we nagujja sigenda kwogerawo. Naye nebaza mukama musumba weebale. Oli taata. Era nagenze mu kyalo nyina y'ennyumba gye nzimba. Baagambye naye gwe bugingo yakuwa ki? Ne mbagamba bugingo gwe mwogerako naye mu kibiina tammanyi. Naye weebale mukama akuwa omukisa.